nze nsonze neddira kkobe nga mbudde maguluka ku nkuzimba yimbira ebyemuntankana ezinaabala tezirinda kulanda kkobe atazembwa ye kumpi ntyene yange eyigga n'ekiro ekirinzi jja kkuyimba nsonda nnyo okunsiba akakoma ndibaawo omukweraga nga ne bwompita nzi sikyanyega amazzi ekigaakulukusa ekiro mu matumbi kyambuzaabuza nnyo kosa emperekeza ekiki ekijiriza gy'ebeegenda kale ka mbibuukeko ebyo sikulwanga bijja n'obulwa bakutenda okutolontoka bw'oliyise wammwe eri bansobi.